update eno kubanga mawulire malungi nti tumaze okuzuula Teacher Fred Kajubirumbuye wali. Teacher Fred Kajubirumbuye wali tumaze okutegeerawo era sharing mbawe amawulire gano nveewo kubanga twabagamba nti tetutudde ne tubagamba nti tiimu gyeri ku ground etambuza emirimo era nga update eno emaze okufuluma essaawa zino twagala tubabuulire Teacher Fred Kajubirumbuye teacher wammwe amaze okuzuulibwa era n'ayogerwako naye era ne balaba nga Teacher Fred Kajubirumbuye nga mulamu era nga waali nga tali mikono gya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Awo ne tubagamba bannayuganda nti teacher wammwe Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali amaze okuzuulibwa mu kifo kyali. Gamba sharinga kubanga gano mawulire ga Essanyu era yita mwannyoko yita maamawo yita taatawo kubanga Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali abakigatto baffe betwasindika ettake bamaze okumuzuula era ne boogera naye. Jo batageeza nti Fred Kajubirumbuye amaze okuzuulibwa ng'era ngenda babuulira ekifo waali. Tuweebaze Katonda tukube takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar kubanga abakatoliki mugambe Mukama yeebazibwe Mukama wa buyinza bannange teacher amaze okuzuulibwa. Kaakati njagala musharinge video mbabuulire kiki ekiriwo ku Teacher Fred Kajubirumbuye. Tetwayagadde babuulira mawulire nti muganda waffe enku nnyingi muwada tiimu eri ku ground yamuyise ne bagenda mu ggwanga erya Butuluuki. Kunyingi muwada bwe yatuuse mu ggwanga erya Butuluuki maganda bange nakwatagana ne munnamateeka gwe twabagamba nti ali ku nsonga eno. Essaawa eno muganda waffe Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali amaze okuzuulibwa mu kifo kyali era nga ali ku kifo kye bayita Koacheri Luggi Foreigners Detention Center. Kanchidde mbulungi Teacher Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali ali ku kitundu kye bayita Koacheri Luggi Foreigners Detention Center. Era nga Teacher Fred Kajubirumbuye awazuuliddwa baganda bange akyali mulamu ng'era embeera si nnungi kubanga ekifo abadde akikyaye nga bw'omanyi bw'onaabeera mu kifo ebbanga bwe lityo ne liyita ng'akikyaye era nga bano abamukwata bategeezezza bulungi nti Fred Kajubirumbuye bo bali mu gavumenti y'ettake era nga gavumenti y'ettake bagiwa olukusa nga bagamba bamusibe emyezi 6 mbw alyoka abeerewo. Era tubategeeza nti Teacher Fred Kajubirumbuye ebimu kubiteeseddwako n'asaba ayagala eddembe n'asaba nti singa basobola okumuyiyiza ensi endala bannamateeka bano aboogedde naye. Era Teacher Fred Kajubirumbuye teacher ffe omulungi bannange Mukama yeebazibwe Mukama mulungi kubanga Lumbuye kati bannayuganda abakadde abali mu malwaliro abalwala abakubibwa zi stroke bannange bangi badde baafa lwa Teacher Fred Kajubirumbuye amaze okuzuulibwa. Nze nabagamba mbaleetera amawulire agali ku source era nabagambye waliwo kyendeeta ne mbagamba ndi mu process ne mbagamba waliwo ekitambula bwe nvudde ku live eyasoose. Kaakati nsaba musharinge video kubanga ngenda bawaata amawulire agasinga kwago amalungi. Teacher Fred Kajubirumbuye yeebazizza nnyo abo bonna abakoze ku safety ye ababanjisa gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni okulabanga mumubanja. Teacher Fred Kajubirumbuye tebamukkiriza kuba simu ekyo mukiddemu bali abatambuza ka audio ak'obulimba. Teacher Fred Kajubirumbuye wano waali we bayita Koacheri Luggi Foreigners Detention Center tebakkiriza kuba simu tebakkiriza kuba kifaananyi tebakkiriza ne nkunyingi muwada ne bannamateeka baffe abeekusifu betwaweereza mu Butuluuki bamaze okulaba ku Teacher Fred Kajubirumbuye ne bakakasa nti ali awo. Baganda bange abakuba takbiri mugikube kubanga Mukama mulungi Mukama wa kitiibwa mukayi bannange nkole ki bannange essanyu lyennina awo nno kale naalya akamere kabadde tekagenda otulo tetulabika. Baganda bange nja bategeeza nti Teacher Fred Kajubirumbuye amaze okuzuulibwa naye nga Teacher Fred Kajubirumbuye babala kye kino ani akuba
abasajja kye babala kino kye najja ne mbagamba nti bapulaninga okumusiba emyezi 6 nga bwe bamuteekako ebisango ebinene abeere eyo era agambye tulwane. Wano tekinnaggwa baganda bange bannange, wano tekinnaggwa. Bano abasajja baagala okusiba Fred Kajubi Lumbuye emyezi 6 era asabye bannamateeka be n'abagamba please and please n'akiddamu mulwane enve wano kubanga abasajja baakuteekawo emyezi 6. Bw'obala emyezi 6 Lumbuye aba avaayo gwakubiri mwaka gujja ekikirajja kusoboka kubanga mission 2021 tennaggwa era abasajja kati abamu batandise okutya era abasajja batandise okupipira bagamba abasajja benna basigambako ba private investigators abasajja betwasindika bannamateeka ku ground ababadde batambula do okulaba nga banoonya Fred Kajubi Lumbuye abasajja bamuzudde muve mu byemabega mbwate maama yaloga gundi ate tata yakola ki kati essaawa zino mukama mumwebaze ticha Fred Kajubi Lumbuye tumaze okuzuula kambabulire kiki ekibaddewo kiki ekigenda maaso mukama yeebazibwe ticha Fred Kajubi Lumbuye bamulabyeko maaso ku maaso ekyo kye tubadde twagala era omuntu gwe twesiga nkunyingi muwada muganda wange amulabyeko ticha Fred Kajubi Lumbuye ali mu kifo bwe bakuumira ba foreigners be bagamba nti balina emisango ne government ya Butuluki ekyogedde bulungi n'ekitegeezo nalebo nkunyingi muwada nti waliwo government y'ettake abasajja aba UN abasajja abalwanya eddembe bagiwoninga ne bagigamba oyo musajja w'amaanyi oyo musajja n'ageza afuna obuzibu ne ba government ya Butuluki akasitoke mwagiteekako ku Twitter ku Instagram Facebook bakawulira. Baganda bange tozanyisa social media njagala bategeze essanyu lyennina ku social media mwebale nnyo mwebalire dda tikyakomyawo Ekiggula Luggi era mwami Museveni nkirabo ndala kati Ekiggula Luggi kijja ku ggwe era gwe munnayuganda tozikiza. Baganda bange ticha Fred Kajubi Lumbuye okumanya anyumisa abasajja n'abagamba bagambe balwane baba bongeze mu ka speed abasajja bakawulira era gye bamuteeka Lumbuye. Baganda bange Lumbuye akyali mulamu ticha akyali mulamu ebimuli mu biramu bulange tomanya bwe tulwana ennyo ne wiiki ejja tugenda kubibeeramu. Kati nno muganda wange nja kutegeeza wano ku Kawacheri Village Foreign Detention Center bulijjo kye twetaaga okumanya nti ali luddawa era bamulabyeko ne bamukwata ku mukono ne bakakasa nti ye ticha ne bamugamba sooka okubemu kajjalibu k'Ekiggula Luggi nga ye ticha. Kati this time around baganda bange akaliro tukakoze era tetugenda kusaaga tetwayagadde babulira nti nkunyingi muwada agenda eyo kubanga ba penetrators abasajja ba enemies bano dictator Yoweri Kaguta Museveni bakozesa babadde batambula do nga baagala okulemesa naye baganda bange ono bamuyita Teacher Fred of international level era essaawa zinakubya omupiira ne guyingira munda nti mwami Museveni ne gavumenti ye bagenda kuswala. Twabagamba nti ono bamuyita headmaster bamuyita headmaster essaawa zino Lumbuye levo gyatuuseeko ndala. Bannayuganda muganda wange kati otuzisobola okunywako katini naye tetunywa kumalamu tulwane bwezizingirire omulabe twagala omutegeeza nti mwaswalidde ddala naye kye mulina okumanya nti eno bagiyita breaking news era baganda bange njo bategeeza tebinaggwa ticha Fred Kajubi Lumbuye amaze okuzuulibwa naye kane akataddeko wammanga nti mwebase bannayuganda bambeereddewo mwebase bannayuganda abali ku social media abali ku Twitter abakoze buli kimu naye bazannyo president we Robert Kyagulanyi Ssentamu. President yakuba mwami Museveni akalulu agambye Bobi Wine big up n'agamba musigale ku mulamwa tebinaggwa abagambye Teacher Fred Kajubi Lumbuye era agambye yadde abasajja tebakkiriza mu nkuba ebifaananyi yadde nkuba essimu naye mubagambe neebaza Katonda. Teacher Fred Kajubi Lumbuye mbadde sigaleta ngako gana amawulire ticha amaze okulabibwako munnamateeka nkunyingi muwada era nja bategeeza bannayuganda mwenna abali eyo nti Fred Kajubi Lumbuye musanyufu okulaba nti bannayuganda mumubeereddewo era ntegeeseddwako nti awaali security bagiteekawo ne abasajja ba Museveni babalemesa okupenetratinga okumanya akazito ke mwateekawo buno obubuloka bwa mwami Museveni babulemesa
tebwina bwe bwali busobola kuyita. Kati kino kitukakatako okwongera omuzito abekalakasa UK, abali South Africa, abali Ludda, mwekalakase. Bino tebinaggwa baganda bange. Kati ndeesa akamwenyu kubanga bambadde mugenda kuzirika. Twasazeewo ne tubagamba kale katubabulye nticha tukoze eki tumulabye era nga tumulabiddeko ddala. Kakati baganda bange bagenda ku Twitter. Kati ekifo kino mukitegedde bakiyita Kowacheri Vivirigi Foreigners Detention Center. Kati tugenze mu kirasi kiki kye mwina okukola era ticho okumufuna tekinnagwa kibeera nga mukyala afunye lubuto kati alina odduzaala kati agenda dduzaala atya alina okulya obuyembe alina okulya ettaka ly'ekiswa kakati Lumbuye otemuzikiza baganda bange Masaba Faustini temuzikiza Spider Wave bwe munna Uganda ali Oman ali Qatar ali America ali UK Sweden Denmark yongeza omuliro kubanga abasajja mubalemeseza baganda bange. Mwami Museveni wali agamba kiki ono Teacher Samu Tegeera ono HM Samu Tegeera naye ono omwana Katonda abasista bannaddiini bamasheki abasombedde essaala mwebale nnyo mwebalire ddala baganda bange. Teacher Fred Kajubi Lumbuye tumaze omulaba kati ekiddako tugenda kuyungula ttiimu ey'abannamateeka bali abakugu bali abasajja abanene ba Robert Amsterdam bali abasajja bakyagulanye bali abataseka abatasibazikweya balumbe eggwanga erya Butuluuki tutegedde waali si bye bino nti ate maama yaloga gundi ate gundi yakola kati ebyo twabivuddeko kati Teacher tumaze omufuna tetugenda kusikiza naye Lumbuye agambye mwebale nnyo mwebalire ddala agambye mwebale nnyo mwebalire ddala era mbagamba buli omuwaali please and please mulwane nnyo Teacher aveeyo mu mbeera y'abamusibira mu bbwa ewano waali kuwano ku kyalo kino kye bayita Kowacheri Vivirigi Foreigners Detention ayina ovaawo era abali mu UK baganda bange Mukama yeebazibwe bannange nfunye ku ssanyu kubanga abasajja mbadde mbatulisizza ne bawulira akazito abo bo mission bagamba katubirike era eno kibadde tebamanyi gyali abasajja mbakubye ekirona misana era sigenda kuzikiza baganda bange tubanje Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali Mwami Museveni kati omupiira tuli mu nyaku 0 tanna scowalinga nabagamba ono Teacher ono Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali tuyiyewo omubiri tujja kuyiwawo paka tewali ajja kumusobola ate nabagamba mwegenderese baganda bange mwegenderese kati abasajja ddiru yayise tetwababuulira ntugenda kuwa bannamateeka ssente nti oba ttiimu egenda kujja eyo gye bayita NUP si buli kimu tukiteeka mu kamera kati abasajja bagambye obusajja butuuseeyo maama obusajja bumulabye obusajja twabugamba twogera naye naye wali tebakkiriza masimu kubanga ono bamuteeka mu gye bayita kaveeti mu Luganda bagita kaveeti nti tewali ayina kumulaba kaveeti tugiseemu eyo yera patapa style ya Kyagulanyi. Oyagala kugenda Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Turkey oba Canada weekwate aba Forward International Consultant abasangibwe Namuwongo nga wakava ku Daily Monitor bano nga bakolera ku ddala okuva ku passport paka ate wootuuka gy'okolera ku kasente akatono ddala ate mu nnaku entono ddala gwabeetaaze bakubire ku namba zaabwe 070839 oba +97334 ng'eyo ye namba yaabwe ey'ekkata eggwe ayagala okutambula weewala abafere ng'okolagana ne Forward International Consultant. Bannamateeka batuuse wali bagenza okuwulira nti nze nkunyenje muwada nti picha dono is mwate si ye ya Bobi Wine ate gwe ogibeeramu otya nega ssebo yenze abasajja Abatuluuki bamanyi Bobi Wine ze ntidde n'okutya bamanyi Bobi Wine tikyagenda kuvaayo baganda bange agenda kubuusa abantu tikyagenda kwabya abantu Teacher tumaze okumulaba Teacher tumaze okumulaba takyali Teacher kati nze Teacher yeye Teacher okitegedde ekyo nze Teacher kati ye Teacher kigenda kubaluguna essaawa zino tubagamba Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali tumaze okuzuula waali bannamateeka bamulabye essanyu lyagala okuleeta n'atera okugamba Safina aleeta akasala naye mbagamba Safina nga tanaleeta akasala twongeze omuliro
twagala ku lunaku luli Safina aleeta akasala. Baganda bange tusabe, baganda bange twegayirire, tukowoole Katonda kubanga Katonda yalina amaanyi, Katonda yakola buli kimu. Tubagamba tebinaggwa kubanga ne Mr. Update tumusabire, Mr. Update tumusabire, embeera gyalimu si nnungi, ebigambo bingi ebyogerebwa naye tulibalabira ku bikolwa byabwe. Ne baganda bange Fred Kajubirumbuye alias Chemical Ali tumaze okuzuula waali era yo Update njagadde njibayisizeewo. Twebaza part of Uganda, twebaza part of Uganda byetwateesa byonna muganda ngo bikoze bulungi. Twebaza Onalebo Nkunyingi Muwada, twebaza tiimu y'abannamateeka betukitagenda Bagamu, twebaza baliba intruders bali abazibu bana the champions of Turkey be batategeera ne the champions of Turkey and others. Twabakubye ku nsoloboto, twabakubye ku nsoloboto, tebategedde we twayise, twafuna obusajja obuzibu. Kati bannange ticha tumaze okutegeera waali, kati tugenda kwambala stocks, twambale engatto. Kakati we kinaba kyetaagisa nange mu miransanafu ngende mu Butuluki essaawa yonna ngenda kulumba. Tetukyayagala katukusaaga, tutegedde waali bwe kiba kyetaagisa okuteekamu amaanyi gonna. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala abambejja bakadaama abali UK, abali Canada, abali wa, mwebale omulimu gwe mukola gwa maanyi. Eno Update bannange mbadde sinagirabanga. Baganda bange Edi Teacher tumaze okumuzuula waali. Edi Teacher ne twogerako naye n'atubuulira nti mbadde nkola kino bwe kiti, embeera ebadde bweti. Ebimu tetujja bibagamba, ebimu tugenda bisirikira. Naye kye mulina okumanya, tutambula the champions bakola kimu ekisoboka okunafuya embeera. Ne the champions tubagamba tugenda bakola ki ekyo mukitegedde kubanga bino ebintu tugenda kuyita mu mbeera ya labadaba style eyo president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu gyayitamu. Tubagamba gwali ku Twitter mubeereyo ne muganda wange Faustin Masaba mukole omulimu ogwo. Muganda wange buli omu alina ky'osobola, tuwanje Teacher Fred Kajubirumbuye olwa tugenda mujja mu mikono gy'abasajja. Twebaze Katonda, tuyimbe ekitiibwa kubanga Mukama w'amaanyi. Era essaawa zino Teacher Fred Kajubirumbuye tumaze okuzuula waali. Yeebazisa buli omu alina kyakoze. Omanyi security nina akamotoka kendabye kafaananya ak'SFC, musooke mulindeko. Bawulidde eddoboozi naye musooke mubeereko, tebajja kunsobola. Kati mumanyi olw'ensonga ya security nina kye neekengedde, naye mbagamba nti mu struggle eno tetulina kutya. Bwe baba baagala kunjoola tebajja kunsobola. Ne balaka bayitawo buyisi, ndaba abalaka bayitawo buyisi. Tweyongere mu maaso. Manyi mwatu president yatugamba tulina okwebereramu. The champions temujja tusobola. Bino tuli serious bya kujjako Uganda. Era essaawa zino baganda bange kyekyo kye njagadde obbabuulira ku nsonga Fred Kajubirumbuye Teacher waffe. Akantu ate kano kazze naye tutemutya. Naye nga tubagamba tusabire nnyo ababaka baffe be bakutte Honorable Muhammad Segirinya, Honorable Alan Sewanya n'ababaka baffe ba NUP. Munange Mukama abakwatira ekisa basobole okuva mu mikono gy'abayaaye. Mbagamba ayagala okwogerako n'omumira nsanafu. Enamba yange eri 0702 22 27 58 0702 22 27 58. Mumira nsanafu of Uganda Katongole Julius. Bana amasanyu akantu kakomyewo. Teacher gasita tutegedde waali. Kati abayogera ebyeggulu, abayogera ebyakati, mulabye bannange ebigambo bigenda mwami Museveni ministerium ogenda kuswala ng'omwana akomyewo. Mugenda kuswala ng'omwana akomyewo Lumbuye. Bannange mugenda kuswala. Bannange muddemu ku ssanyu kati tutegedde Teacher waali era tubagamba bannange mwebale nnyo. Omulimo guno mbagamba gukoleddwa abantu bangi. Era tiimu y'abantu abakoze guno bangi. Tosobola na mulundi na gumu kubutabwebaza. Abantu bakoze omulimo. Abantu abakoze omulimo guno bangi maama nnyabo. Bangi abali ku ground, abakyala abamu bava Canada, abalala bava UK, abalala America, abalala ne bavawa. Kati Teacher tumuzudde. Tumanyi waali. Era tumulabyeko. Kakati ekiddako kwe kunyikiza.
baganda bange takbir Allahu akbar takbir abasajja bolyemu bonna badde basaba sapule basaba novena Lumbuye agaana okujja naye abantu ne musaba Katonda ne musaba nnyaffe Bikira Maria kati essaawa sino Fred Kajubi Lumbuye alias teacher tumaze okufuna waali era Mukama yeebale baganda bange tulwane tetuzikiza paka nga teacher avuddeyo kati kye tulina okukuba kyekyo eky'emyezi omukaaga eky'emyezi omukaaga edi teacher tasobola kubeerayo eky'emyezi omukaaga tukikube kubanga abasajja baagala okumusiba emyezi mukaaga baagala omuteeka mu nkomyo emyezi mukaaga abeereyo ekyo tugambe alamairi ekyo kiri alamaiki tetusobola kukikkiriza tulwane nnyo teacher Fred Kajubi Lumbuye aleme kubeerayo gino emyezi mukaaga gye baagala okumuteekayo era gavumenti ya Butuluki mugigambe justice twetaaga justice denied justice is delayed justice buli omu okole ky'osobola okukola baganda bange tulwane nnyo baganda bange tusabe abali mu ggwanga lya ttake tukwatagane ku mbeera eno tuzudde teacher waali tubanje teacher Fred Kajubi Lumbuye baganda bange era ttiimu ekyagenda nnene mu ggwanga erya Butuluki tugenda kusindikayo abantu bangi bamumira nsanafu abatatya biduduma okulaba nga tubanja Fred Kajubi Lumbuye kati abantu batandise opipira ebyo Lumbuye yabasonyiye buli omu alina kye yakola Lumbuye yakusonyiwa kati essaawa zino kyakulaba nga tubanja Fred Kajubi Lumbuye era tannateebwa naye tuzudde waali eyo step y'amaanyi fe abagoberera amateeka tulaba nti waliwo kye tutambudde baganda bange mwebale nnyo mwebalire dda President Robert Kyagulanyi Ssentamu akoze omulimu gw'amaanyi President NUP Secretariat NUP Diaspora Community bonna bakoze omulimu gw'amaanyi era tubagamba baganda bange tetugenda kusikiza tulina okubanja teacher waffe tulabe nga tumufuna kubanga akaseera kano bwe tutabanje teacher tugenda kubeera tweriddemu olukwe buli omu akole kyalina okukola kubanga kyekisinga obukulu era kyekisinga amaanyi baganda bange mwebase Katonda mukole buli kimu buli omu akole kyalina okukola teacher tumaze okumufuna waali ne tubagamba tebinaggwa era muganda wange Faustine Masaba mikwano gyange ba Spider Wave mugende ku Twitter mukole omulimu ogw'okuddamu okubuulira abantu nammwe abasobola okuteekawo demonstrations mu ggwanga eryenje mu mawanga ag'enjawulo message abasajja bagiwulidde era akazito bakawulidde tubagamba tebinaggwa era mbagamba nti omulimu gwe tukoze era tugina ogukola paka tugumalirize tulina ogutambuza tubanje teacher ffe Fred Kajubi Lumbuye alias Chemical Ali n'abasiba bakyali makomera ba Mr. Update n'abalala baganda baffe basobola okuva mu komera ne tubagamba tebinaggwa buli omukola ky'olina okukola kubanga akantu kano kampisa bubi updates zikyali nnyingi nenga baganda bange mbagamba musharinge video eno mukama abakuume Julius Katongole mu Miransanafu teacher teacher agenda komawo era kyekisinga obukulu Katonda yeebale nnyo Katonda yeebale nja kumwebazanga emirembe gyonna nja kumwebazanga obuteddiza ayi mukama gwabumpa mwebale nnyo mwebalire